Naye n'ekirala, ekivulu kya Palaso Anti tumanye tugendeko ekyo. Wandabira ddala nga- Omuntu ategeka Cricket Oval mu kaseera kano, promotion eriko egenda mu kaseera kano, ali ready okuba nga agenda Cricket Oval mu kaseera kano? Palaso naye yennyini ali mu kustrugglinga n'ekivulu, kubanga kijjidde mu time nga tekyetaagisa. Agezezaako okulaba nga asikasika ku busannyalaze waali yenina wanawa mu bannobati baani, kikyagaanye. Amazima matuufu gali nti ekivulu tekirina we kiri. Okitegeera, ekivulu tekirina we kiri, tekirina poster, tekirina kalango ku TV oba ku radio, tekirina wantu wonna we kiri, just akitembeeta mu nsawo ye. So nobati wavayo n'agamba nti ekivulu kiyinza obutabaayo oba okubaayo. Esooka ne kampani ennene sponsoring ebivulu zamumye sponsorship. Okitegera, n'avaayo n'aziribaga nga we zibba ssente n'ebirala, naye ebyo tetujja kubigendamu. So Palaso nga ye omuntu, concert ebadde teyeetaagisa, kubanga ekisooka music ye abadde asseemukko wansi. So mu mbeera yonna katulinde we naaba eneebaayo. Omanye ebiseera ebisinga waliwo ze tuyita stunts. Tetubanga tuli mu kakodyo ka promotinga concert eya Sanyu Fest, nga onoonya mu kaseera kano ekirwanya Palaso ne Nobert tokiraba, nga kyetaaga twetaaga kyetaaga talkability, abantu bakimanyi. Ekivulu ekyetaagako talkability, olaba ne banner tuba twazirabye dda. Okitegeera, omanya nti kale kipushingibwa, naye kimanyi Palaso alina hidden agenda zapushinga oba oliawo, kubanga ekivulu kyonna ng'okipushinga nga tekirina we kiri, naffe bw'oyagala tukipushinga oba tukyogereko oba otumenyeza bwereere. Okitegeera? So simanyi, saagala kwongeza ku bigambo bya Nobert oba kinaabayo oba tekibeeyo, ne katulinde. Sura flexible stunts zino zirina kyeziyamba mu promoting ebivulu. Katugambe nti eno bwebanga stunt, kirina kye kigattako ku promoting ekivulu? Stunt ziyamba nga ne music waali. Okitegeera, kubanga kimenya nnyo okucreatinga talkability, naye nga webanaamala okwogerako kyekigenda okubeerawo. Okitegeera, kinyuma nnyo nga endongo weeri. Then zino stamp zijjanga just additional kwagala kusitula hype ya muyimbi, naye stunts zimenya nnyo okuba nti tolina music, ne stunt eba ekumenyeza bwereere. So mu time eno Palaso talinaawo music, ge mazima. Anaatusonyiwa, abeera mu Makindye muno, tatugyamu amaaso, naye ye music takola ki, taliiwo. Kati stunt naye zinaabeerawo netwogera, at the end of the day tujja kumaliza tumukabirako, woowe maama, taata yaaye.